Maaso ku ggwanga muva mpito 221 Stephen Dunstan Busulwa BBS Telefina Kwoli studio nyina Honorable Councillor Sumandi Basalirwa President w'ekibiina kya Jema wa Bugiri Municipal Mbaka wa Parliament nyina Honorable Emmanuel Dombo ono ye director w'ebyamawulire mu kibiina kino mu ggwanga lyonna yali ku Mbaka wa Parliament wa Bunyoli myaka 2 miramba osanze tutambuddeko kajja mukanji mu kibuga n'omubaka omulala ngambi kakyamukutte Councillor Sumani nja kusooka nkupozingemu mbuuze Honorable Emmanuel Dombo sanze we tuli nga tubuuza okusunsula mu bibiina by'obufuzi ebyenjawulo nga nekyamu ekiri kulaza obwenkanya n'obwerufu nti kulesa abantu nga bamatidde oba kugenda kukusomozebwa kw'amaanyi nga twolekera akalulu kano 221 Sebo njagala kwebaza era njagala kwebaza abatuuliriza naye okusinga ennyo njagala kwebaza Ssaabasajja Kabaka olw'okutufunyisa omukisa guno n'omwagaanya okusobola okuyisangana amalowoozi gaffe ne tugatuusa ku bannaffe abatuwuliriza. Ssaabasajja wangaale ne Nnaabagereka agerekera Obuganda. Sebo olwakuba nti kati wano we tuli amabanga tuli mita 2 kati masiki eno ne wenjijjako ffena twekuumye bulungi. Obuuziza ekibuuzo ekigamba nti ebikwatagana kusunsula mu kibiina. Ffe twatandika nga tukola okusunsula kwaffe era kukyagenda mu maaso okusunsula n'olunaku olw'enkya ab'emawoggola balonda enkoko bajja gikwasa mumwa basukeere bonna bagende balonde. Yagala nkubuulire nti ekintu gy'ekikoma okubeera ekigazi n'obuzibu bwakyo gye bukoma. Ky'ekigazi ky'ogamba? Kakati ekibiina kye NRM yagala nkubuulire nti kibiina kigazi n'ebyokulonda ebiri munda mu NRM njagala abantu baffe batuwuliza bakimanye kyokulonda okwaffe kugazi okusinga okulonda okwa Uganda. Mu NRM tulina polling centers 7,000 ate ng'okulonda okwa Electoral Commission, Independent Electoral Commission balina polling center nga 3,000. Kitegeeza mulina nnyingi boddira abapoliisi abali mu ggwanga lyonna n'ogamba nti tebalina mulimu mulala gwe bagenda kukola ng'olunaku lw'okulonda mu NRM we luli n'obateeka ku polling centers z'NRM oba weetaaga n'okweyazika y'abajaasi bayambe ku poliisi okumala okukuuma ebyokwerinda mu kulonda okw'NRM. Mu kulonda okw'NRM kakati emirundi egisinga abantu bajja ne batunuulira obuzibu obutonotono bwe tubeera nabo mu kibiina ne batatunuulira bugazi bwa kintu kye tuli nakyo ne batugamba nti obanga mu kalulu ka Kiguundu ya Mwamyani kati Byabakama bagamba nti akalulu ka Mwami Byabakama obanga kabeera bwe kati naye lwaki ak'NRM akatono ne batamanya nti amazima geetaagisa akalulu kaffe kagazi nnyo. Naye nga bw'otunuulira ebyavudde mu kusunsula ebitundu ebisinga okulonda kwagenda bulungi era abantu bakola omulimu mulungi nnyo ogw'ettendo. Era ne tuddamu ekizza ekitubobbya emitwe okubba obululu nga kuyitiridde. Ku luli mu elections ezaaliwo olaba ennamba y'aba-independence gye tubadde nabo mu mwaka guno mu Parliament nga bangi n'okusinga ekibiina ekiddirira obugazi mu opposition aba-independent. Naye ng'ekyaleeta ekyo ng'aba-independent bonna basinga bava mu NRM era ekyabaleeta kubanga ebyava mu kulonda tebyali birungi. Kakati kyeva aba chairman ng'ayita mu lukiiko olw'oku ntiiko national chairman w'NRM Mwami Yoweri Kaguta Museveni n'abuuza nti ekizibu kino tukinogera tutya eddagala. N'atuuza olukiiko ndowooza lwali Kyobe abantu ne bagenda mu retreat ne basalawo nti okusinziira akalulu ke twabadde nako akeerusi1 ne balonda mu ggwanga nga basimbye layini teri yabadde yabbye kalulu teri kalulu kafudde nga balonda ne basalawo nti kinajjawo obubbi mu NRM kusalawo nti abantu beyanje mu mugongo asimbe layini mu mugongo balaba kulya emabega katulabe anaakabba era bwe kyali
ne basimba ku mugongo ne basalawo nti tusimbe mu mugongo. Kakati abantu basimba mu mugongo ne babala ne bajaganya okulonda ne tukugwa bulungi. Naye obubbi obuli mu bantu okuga nti waba memba obubbi bali mu DNA. Kakati si mu bamemba abantu abakulira ebyokulonda ku mavileji ku magombolola anti labe NRM diara note omanye bagiyita ki diara form mwamaze okulonda ku kyalo abantu bagenda okutambula okuva ku kyalo okutuuka ku gombolola nga figa zikyuse naye abamu basaasira kubanga abamu tebabbisa magezi oba baliwo ababbisa obusiru oba baliwo n'okubbisa amagezi kikirizibwa kubanga omuntu yandikyusizza n'osanga omuntu akyusizza. Waliwo nabaddeko mu office emu y'omwami omu nga mukulu nnyo mu kibiina kyaffe nandaga foomu vice chairman Haji Moses Kigongo naga nti mwana wange jangu mbuulire bino nga ebigamba sijja kuwogera kifo foomu gyebadde eva naye nga foomu yemu ebyava mu kulonda bye bimu naye nga wali bakyusizza linnya lyokka. Nagandika kati bino tunabiramala tutya tugandika stabili mu maaso g'abamana mateeka nga bwe kyasalibwawo kabatulamule ebinaavaamu tujja kubituusa ku bannayuganda. Kale okusunsula mu NRM kugenze bulungi ebitundu ebisinga tebyalimu na petitioni naye nga tulina ng'eggwanga okusalira amagezi obubbi obw'enkukunala obutandise okujja mu bantu ti abantu bayinza okujja ne basimba layini ne balonda mwe ne musalawo okukola ebyammwe kubanga mulina kye mwegwanyisa mu bugazi mwe mutuula ku Kyaddondo Road Plot 10 ba director ba Honorable Manuel Dombo ba Mathias Kasamba ba Rose Namayanja abakulu muli basanyufu ntu mwakola akalulu akalungi kankubulire mwe banamawulire bano babasalirwa banamawulire mulina ekizibu kimu banamawulire simanyi oba bwe kiri mu nsi yonna ekizibu kye kiri wakyoba osongako nti awali ekikyamu we musonga kamera kakati ebitundu ebisinga obungi twalonda bulungi naye temuyinza kugamba nti mutwaleyo kamera mulaga abantu we bajaganya era kati Secretary General yawaddeyo obuyinza bwe eri abamyuka be n'abawo obuyinza okusunsula okuteekerako omukono sitampu abagenda okwewandiisa. Abantu abakewandiisa bangi nnyo okusinga abo abalina petition naye abo temubogerako mwogera ku bali abatono ne mubijisa ekintu omuntu nalowooza nti naye ekintu kirungi ne tukibijisa mu dakiika ntono komenti yokuku ate ku ngeri Nuupu gye yasunsuddemu bwogerageranye nammwe aliwo asinga okutambuza ekintu anti kakati Nuupu muli mwena mu kisaawe ensonga ki nkubuuza Nuupu bakyayavula bakyayiga obasaasira n'ekibiina bagula kigule kakati omulimu gwe bakyakola munene nnyo bakyalina ebyokutuyigirako bingi nnyo kakati bo kye balina okukola kutunuulira enkola gye tukolamu nti Mukama walibawa gye bujja ne bagaziwa nge benkana NRM bayige nti kiki bayinza okukola ekyenjawulo naye kakati okugaa nti ogerageranye Nuupu ogigerageranye NRM olaba bo ne flag bajja omuntu n'agigaana buganyi abaki Nuupu ne bawa omuntu nti olwaleero enkya tukuwadde gwe olina bendera ne bukya n'agiza ng'emukalubiridde kakati oba tolina kyokompeyalinga na Nuupu naye nga bo ng'abaana bato abakyayiga tubasabira ti ebyokulabirako kati balina bingi we baliisa jjakukira okufuuka abasajja bajja kulaba nti already balina bye bayigidde ku bibiina ebibaddewo naye nga batunuulire basooke badde bali batunuulire bayige engeri gye tukolamu emirimu gyaffe batunuulire DP bafune ekyokuyiga batune Jema bafune ekyokuyiga kubanga Jema bo basalawo buli parliament babeera n'omubaka omu omu simanyi oba kiri mu constitution yaabwe naye ng'ebiseera byenze ndaba nalaba kuuli twalinayo Haji Hussein Kyanjo ate nga ali mubaka mulungi ngateesa bulungi musajja munaddiini kakati balinayo Haji basalirwa simanyi oba Haji lawyer mutendeke era mwenyumirizaamu kubanga ffenna nga bwe tuli
twakulemberako Makerere University nedda siyinza kumunafuya mukwano gwange tubadde mu talk shows nyingi ate nga mussamu ekitiibwa kubanga alumni we Makerere we twafugira Makerere nga Makerere University mu ggwanga kakati omuntu okusobola okumulonda ng'oyo n'abeewe ne bamuwa akalulu n'ajja okukiikirira abantu beewaabwe mba mussamu nnyo ekitiibwa era kubanga baba mulinamu obwesige naye nga kubanga naye bo baleeta omwomu bo okulonda n'okusalawo tekibeera kizibu kasita waali omulamu mutasamirwa apuliriza n'atulaba amaaso ku ggwanga tuli muvaawo mpiteo 221 ye Honorable Emmanuel Dombo director w'ebyamawulire mu kibiina kya NRM National Resistance Movement ina Haji Council Asumani Basalirwa Honorable Wabugiri Municipal President wa Jema negatiddwako Honorable Deogracius Kiyingi munnakibiina kya Democratic Party era nga mbaka wa Parliament wa Bukoma Nsimbi South amaze okutuuka. Honorable sijja kulinda kubugumyambo Ntebe tutandikirawo nkuzeeko lamusa ku bantu second oluvannyuma ombuulire kye nakubuuza sokola muse ku nsi. Sebo neeyanza nnyo njala okutwala mukisa guno okulamusa ku bannaffe abatuwuliriza era abatulaba bannayuganda mwenna gye muli abali ebweru w'eggwanga n'abali mu kitundu kino ekya Kampala nate ne Bukoma Nsimbi abasobola otutega ku mukutu guno gwa BBS mwenna mbalamusiza njala okusaasira abafunye okukosebwa kwonna okwe buli ngeri abafiiriddwa abalwazizza ate ne bannaffe abafunye okukosebwa okwa kibuyaga ennaku zino enkuba ebadde etonnya nnyo mu bitundu ebimu tetonnye bulungi neyonoona ebirime by'abantu ewaffe Bukoma Nsimbi waliwo gye yattidde ddala ebisolo byonna n'ebitta n'emisota ne gifa byonna ne biba nga byakoseddwa nnyo ekitundu ky'ekawoko eyo omuluka gw'ekawoko Makoomi awo njala okwongera obbasaasira abali mu mbeera efaanana bwetyo nga basula bweru olwa namutikwa y'enkuba eyatonnye. Njala kwebaza management ya BBS okulaba nti munzikirizaako nange okujjako wano ku mukutu gwa Ssaabasajja Kabaka ogwa terefayina eno eyaffe sobole okulamusa ku batuwuliriza ate n'okubaganya ebirowoozo ne bakama bange bano abakulu Emmanuel Dombo bwe twazirunda ne Makerere University se bwe yanfugako naye nakati ali mu kunfugiramu NRM wano musajja si mwangu ate ne muganda wange pulezidenti wa Jema Haji Asumani Basalirwa mukwano gwaffe nnyo nammwe mbeebaza okuba nti mwegasse ku mukutu guno olwaleero kusobola okulaba nti bannayuganda mubatangaza ekigenda mu maaso mu byobufuzi mu kabbinkano k'ebyobufuzi akaasinga kaabi w'omukulu ono ndowooza n'okulonda kukyagenda mu maaso ne nomination zijja kuggwa nga era abakyaliyo okulonda ewammwe eyo mu NRM oba oli awo kubanga abantu tebenda bakumatira bulungi abamu naye katusabe bitambule bulungi ate tusobole okulaba nti abantu baffe basobola okwetaba mu byobufuzi. Ndakiika ndala nnya Honorable Deogracius Kiyingi osanze tunuulira process y'okufuna abakwata bendera mu bibiina ebyenjawulo nga tunuulira how democratic are those processes mu bibiina internally ng'oli wa kibiina kya Democratic Party simanyi mu mwamaze okulonda flag bearers ku bifo ebyenjawulo wagifunye era bwe wagifunye geraageranya yabwenkanya enkola gye muyitamu okufuna ababakwatira bendera nga twolekera akalulu kano 221 kye bayita obwenkanya kisinziira ku mbeera nga bwe beetambudde kubanga ebiseera ebisinga buli woowulira omuntu nga tasobodde kuwangula ne bamuwangula tabangako awo naga nti bampangudde mu butuufu abasinga obungi baga nti bampangudde mu kunziba tibyabaddemu mazima na bwenkanya naye nga ffe tugadde tugoberera embeera nga bwetambula abantu abadde mu kunoonya akalulu ka NRM tubadde tubagoberera okulaba kubanga kituwa ekyokumanya kyekigenda okuddako mu 2021 kubanga bwabaawo obutali bwenkanya wano mu NRM eya Kasunsula kisoboka okuba nti ne mu 2021 wayinza okubaawo obutali bwenkanya kati kituyambako okumanya okweteekateeka kubanga
nga bwe bagamba Abaganda bagamba nti kijja omanyi kinyaga bitono nga tulina okweteekateeka nga bukyali okumanya ki ekiddako. Naye mu Democratic Party tulina okusomoozebwa nti twalwawo ogenda mu delegates conference bagenda nga batongezaayo nga poliisi tetukkiriza kufuna kwetaaya kusobola kugenda mu delegates conference gye twakamala eggulu. Kati phase eddako yeyokuba nti tugenda kuba nga tuwa bannaffe omukisa okwesimbawo okuvuganya ku kaadi za Democratic Party ku bifo ebyenjawulo. Naye era ate kitegeeza nti tewaliwo ba flag bearers. Mu bifo ebimu, mu bitundu ebimu waliyo abatavuganyizibwa, waliwo abaafuna okukkaanya nti gundi ndekera, kati abo boolede nga bamaze okuba nti bamanyiddwa mu bifo ebyenjawulo. Naye nga akasunsula tujja kukabeeramu. Akaffe si ke kabibadde ak'amaanyi ennyo, k'amaanyi naye nga sisitemu gye tutambulamu eyaffe tuva ku byalo ntulonda nitugenda ku Miruka, nituva ku Miruka nitugenda ku Magombolola netukula Electoral College. Kakati bammemba oba bamanyi ababa bagenda okulonda, kakati ate era wotukira ku stage eyo kumpi obuwanguzi omuntu aba amaze okubulaba we buli okusinziira ku bammemba ababa balondeddwa mu system. Nsuubira nti bijja kutambula bulungi era bakyayongera okusunsulamu kubanga abateekamu okusaba kwabwe bangi. Empapula baziyitamu ku headquarter wali ku political base. Emanyi tulina tactical base eri political base, tulina ne DP headquarters. DP headquarters ziri ku State House, ate eno political base command post eno gye tukomandigira ebyobufuzi byonna gye bitambulira. Nikwegangera abanene bwe baali badde kubanga emyaka egiweze 65 tusinza kuba batono nga bano ab'Ekyaddondo. Tubeerako ne tactical base ngeno bya bufuzi bya kulonda, ate nitubeerako n'emirimu gy'ekibiina nga gitambulira walala. Pozi mwalonze President General? President General yalondeddwa ssebo. Honorable Norbert Mao yennyini. Okay. Mu kibiina kya DP wa Parliament oliyo nani mwasigadde babiri ne Honorable Tamaguzi? Tukyali abantu 5 abali ku kaadi ya Democratic Party. Abakyawagamidde? Si kuwagamira, tuli ku mulamwa gwennyini kubanga abantu bateekamu obwesige nti mugende mutukiikirire nga balina kye bagenderedde. Ono baamulondanga wa Jeema, nze banondanga wa Democratic Party. Ekisanja tekinnaggwako. Sisobola kubanga n'okuba Ssaabasajja Kabaka obwami omugamba nti abine obwami buwampa sibwagala n'obuzaayo. Naye kakati ndi wa Democratic Party paka 2021 nga ate tubize mu kulonda okuddako era nzirayo nga wa Democratic Party. Ne tuliyo abantu 5 abaasigala ku nsonga. Tulina Honorable Tamaguzi, nze ne Honorable Kabanda, tulina mukyala, tulina Honorable Peter Okot, tulina ne Leandro Komakecho okuva eggulu municipality. Abo bonna ffenna tukyatambulira wamu bulungi. Era tukyanyweza ate tugenda kubeera bazibu nnyo ku mulundi guno. Tuba tugenda kwongeramu amaanyi. Abantu abagenda okujja ku kaadi ya Democratic Party tusuubira nti ku mulundi guno ate bajja kusinga emabega bwe kibadde kubanga ekibiina baakijjumbidde nnyo. Era kakati lwakuba nti ffe tuli ba muzaŋŋanda twaniriza. Kakati omulimu gwe tulina n'okuva olwaleero kwe kutandika okwaniriza bonna bano abaali beewaggula nga balowooza nti nno eno wabi nnyo. Manyi bw'obanga tonabagwa nti baga nti atannayitaayita atenda nyina okufuuba. Kakati baategedde nti neeno naye wayinza okubaayo ebitali birungi. Tubaaniriza bakomewo bajje bazimba ekibiina ky'abajjajjaffe si kyaffe, ffe tuliwo ng'abakuumi. Security guard gw'osanga wali ku gate si ye nannyini wano ku Masengere, si ye nannyini Masengere, yakuumako bukuumi. Nkyayinza okuva wano wajjawo omulala naaba nga yakuuma ekifo. N'olwekyo tubaaniriza abatafunye bwenkanya gye bagenze nga balowooza nti no mu Democratic Party tebwaliyo. Omanyi abamu bawaayiza n'okuwaayiriza nti nze bannyiba kaadi nga ne kaadi tezinnabaggabwa. Tiwali muntu yali alondeddwa okuba flag bearer. Naye gwe n'oga nti nze DP teri mazima, abantu bonna balondanga bwe baagala, nze bannyimye kaadi nga ne kaadi tesisingabe.
kugamba abantu badde balina ebizibu naye tubaaniza bakomewo bajje tutambule. Webale nnyo ye Honorable Deogracius Kiyingi wa Bukoma Nsimbi South wa kibiina kya Democratic Party. Honorable basalirwa asabbiiti eno twafunye amawulire ag'okufa kwa Alhaji Nassan Ntege Ssebaggala munnakibiina abafudde ndowooza wa NUP kadi nagiraba yaliko presidential candidate n'ebirala. Dr. Rather Haji Ssebaggala tuyinza mulaba tutya mu shedi ez'enjawulo mu ggwanga naddala mu byobufuzi by'eggwanga Uganda tuyinza mujjukirako tutya? Well, neyanzizza okusookera ddala weewaawo mbadde nkikola mu platforms ez'enjawulo naye ate ne wano kantwala omukisa guno okutuusa okusaasira kwange eri famire y'omugenzi Alhaji Nassan Ntege Ssebaggala n'okusaba Mukama Katonda famire agigumye n'omugenzi naye amuwe ekiwummulo eky'emirembe. Nze kama kwogera owekitiibwa omugenzi Ssebaggala namumanya omwaka gwali gwa 2000 era mu mwaka ogwo nali nesimbyewo okukulembera abayizi e Makerere. Owekitiibwa Ssebaggala ebiseera ebyo be baali omumuli oba bakiyita mumuli ogw'opposition era ndi omu ku bantu abamutuukirira okumpa ku support nga nesimbyewo ku bwa guild president era mu bukulembeze bwange naddala e Makerere n'okuyitamu kwange alinakoko ettaffaali lyeyateekako. Okuva 2000 badde tujja tukolagana ne famire ye nga tukolagana okusingira ddala owekitiibwa Latif Ssebaggala n'abalala mu famire eyo. N'olwekyo kitalo nnyo naye owekitiibwa Alhaji Nassan Ntege Ssebaggala abadde ebintu bingi nnyo mu byobufuzi bya Uganda era bw'osalawo gamba nti kumujjukira buli omu alina engeri gy'amujjukiramu. Naye nze kanjogereyo ebintu nga 3 briefly. Okusookera ddala mu luzungu bakiyita self made oba mu Luganda olutuufu mu Kinyooya mutya yeerandiza yekka nti bw'otunuulira ebyafaayo bye yava ekisaasi ne taata we omugenzi Alhaji Shaban Ssebaggala azze Nakasero myaka 7 atandise okusuubula atutumuse mu byobukulembeze atutumuse mu bya bizinesi naye nga byonna abikola ng'abikola ku lulwe. So naawe abantu essuubi nti mwe abali eyo abalowooza nti olw'okuba wazaalibwa mu maka maavu olw'okuba tewasoma nnyo n'olwekyo oteekwa kubeera mu mbeera eyo, ekyo owekitiibwa Ssebaggala yakisaanyaawo n'alaga abantu nti kisoboka okufuuka omuntu ow'enjawulo mu ggwanga oba mu nsi mw'owangaalira newankubadde amaka ge wavaamu tegaali magagga nnyo naawe ng'omuntu oba tewasoma nnyo. Ekyo kijja kusigala ku record. Ekyokubiri, owekitiibwa Ssebaggala abadde ng'ayina obumalirivu, determination. Nti bw'asalawo okwagala ekintu agenda kukinoonya ate akituukeko. Abantu baffe abasinga bw'aba alina kyakola n'asanga emiziziko mingi nnyo atera okukita. Bwe ntuuse wano ne mbuuza muganda wange Busuulwa oddayo Busiro ngamba nedda sigenda kuddayo. Bwe kitegeeza ng'oli tewamuyigirako ne ngamba oyagala bwa president nedda nze levu yange ya MP ebyo wali tobigamba Alhaji Nassan Ntege Ssebaggala alumba bulumbi ng'alumba bulumbi yali ayina obumalirivu obwo, that determination. Ekintu ekyokusatu yali tayina mu luzungu bakiyita self pity, okubeeraawo okwenyooma okwenyooma okwesaasira kuba omuntu nga ye oba okwekubagiza kuba yakutugamba nti ye yali teyasoma nnyo yakoma mu jettu naye ekyo nga tekimulobera tasobola kubeerawo n'agamba kati n'abeera ntya mu lukuŋŋaana olulimu bwe basaalirwa abaasoma ennyo
bannamateeka ebyo nga si byaliko ajja n'ayogera confidently kuba ye yali amanye ekintu kimu nti for example oluzungu ng'amanyi nti language ng'akugamba nti kuba yali tasobola kwogera luzungu lwe gwe n'otategeera kyategeeza kati nga yamanyi nti nja kukola communication mu mbeera yange era Busuulu ajja kutegeera, Emmanuel ajja kutegeera, Deogratias ajja kutegeera. Kakati bino ebyokwekubagiza ebyokubeera unogamba kati olaba saasoma nnyo oba nandibadde kino yali tabiina. N'olwekyo kyova olaba nti era agenza okufa ng'akyayina essuubi eryokuddamu okulembera Kampala nga Lord Mayor. Era tukyasembeyo okulaba ng'agenze mu Nuupu afunye kaadi ng'ataddeyo n'empapulasi at 72 years. Kakati omuntu ayina karakita ng'eyo oba ebyafaayo ng'ebyo tosobola kumusangula mu byabufuzi bya ggwanga. Ayina n'ekirala ekyenjawulo kye yakola omusajja kye yanyumya wano nti Alhaji Nasser Ntege Ssebaggala bwe yali ava mu gundi ava ebweru British Airways yamuleeta okuva e Kampala okuva Entebbe mpaka e Kisaasi yaddayo eri a flight of about 9 hours naye nga ye tanatuuka Kisaasi ng'ava Ntebbe ng'ekkubo lyonna likoze eki nzijukira yali ndoza 2004 oba 2004 2003 lwalina lwakutaano twali ffe tusoma ku erodisi awo ng'ekibuga kyonna kikutte kakati yayina that magnetism n'abantu baali bamwagala mu ngeri ey'enjawulo ojjukira lwe yagamba nti ngenda Mbarara ne bagamba nti bw'otuuka wano tukuse yalina ow'ekitiibwa Amabikko oyo ne bagenda e Mbarara era baba batuuka e Mbarara emmotoka ne bagikuba amasasi e Mbarara eyo kati yoyo Alhaji so ebyo broadly kunze nga Basaaliro byenja okumujjukirako. Webale nnyo kankole ensimbi zino ntono nkomewo n'abateesa abalala ku nsonga ya omugenzi Alhaji Nasser Ntege Ssebaggala aziikibwa lwa ku Sande nga 4 tukomawo tovaawo. Airtel kugona modeko double data ne deal ya smartphones ekyasinze okubeera ensava mu Uganda. Gula smartphone eya 3G over 4G teka mu line ya Airtel weefunire bonus wa data ebitundu 10 ku buli